nyo Yuda Musisi. Abakulembeze n'abatuuze mu bitundu bya Kawempe, Kinyana, Mpindi n'ekibuga ky'eggwanga ekikulu Kampala beeraliikirivu bya nsusso olw'abaana amabujjo obubujja beeyongedde nnyo okwenyigira mu bumenyi bw'amateeka. Okusinziira ku alipoota eweereddwako mbaka wa pulezidenti mu kitundu ekyo eraga nti abaana wakati w'emyaka 7 ne 17 be basinze nnyo okwenyigira mu bikolwa ebityoboola n'okumenya amateeka mu kitundu ekyo. Titus Jemba ategedde ku bino. Kawempe y'emu ku ggombolola 5 ezikola ekibuga ky'eggwanga ekikulu Kampala. Era ng'okusinziira ku mmeeya w'eno Dr. Emmanuel Sserunjogi, Kawempe erimu abantu abasiba 40,000. Era ng'eno emanyikiddwa nnyo okubaamu ab'enzikiza y'ekiyisiraamu anti ne jjajja w'obuyisiraamu Omulangira Nuhu Mboko gye yaziikibwa. Wabula nga bwe guli mu bitundu by'omugotteko ebisinga ne mu Kawempe obumenyi bw'amateeka be baana baliyo. Kyokka ng'ekyenjawulo ekiri eno obubbi, obunywi bw'enjaga, obwamalaaya n'ebikolwa ebirala bikolebwa baana bato abali wansi w'emyaka 18. Abaana bano bamutawaana nnyo newankubadde emyaka gye njogedde nti mito balina kye bayita kye bakolemu eggaali, bagiyita ggaali. Beekuŋŋaanya abaana baba basoba mu 40 ne beekuŋŋaanya baba balina ebissi. Debula Nabukenya agamba nti abaana abalemererwa okusoma si be bokka abeenyigira mu bumenyi bw'amateeka wabula n'abasoma. Njagala nti bategeeze nti abaana abamu bano baba babatadde nga bavudde ku masomero, so sigamba nti baana ba street. Abaana bano basula wammwe mu maka gammwe ng'omulaba ng'omwana ku makya. Ensawo y'ebitabo ebyo emabega mubaamu ebiso, mubaamu amayinja ga minzaani, kati bw'alaba takusobola ye agenda okutuukirira aba amanyi ky'okkola. Naye ddala kino gwali eyo olowooza kiva ku ki? Abaana beetaaga kulwako na mukono gwa kyuma n'okusibwa tekimala. Kyetaaga kukwatako nga bataano ne mukuŋŋaanya abaana nga 10 ne babeerawo abataano abo oba sina kiri oba kino kanjogere ddala ne mubajjako ebintu ebyo nga balabola balaga nti ha bwe nziramu okkuba omuntu ejjinja lya mizaani omuntu ku muntu ende ejjinja lya mizaani ku mutwe agenda kufuna obuzibu. Tulaba nti eryo liba fujjo, liba fujjo kubanga ne mwana azifuna tajja kubagulira mmere, babeera mu busimu muntuntu obwo olwo ayonoolesa agenda. Omubaka wa pulezidenti agamba nti oluusi amateeka nago gabakugira. Emabega bannaffe abakola amateeka agatutwala bwe baakolera amateeka ago, abaana abasuubirwa okuba mu myaka egyo tebaasuubirwa bakola bikolwa bano bye bakola. So tukubira omulangira gavumenti bannaffe bano abakola amateeka mu palamenti oza bandikyusizaamu. Kyokka ye mmeeya we Kawempe agamba nti nga palamenti enakola nnongoosereza mu tteeka ly'abaana baliko enteekateeka empya ze baleese ez'okubonereza abazadde abatasobodde kutuukiriza buvunaanyizibwa bwabwe. Obuvunaanyizibwa bwa muzadde okulaba nti omwana akula bulungi, akula mu mbeereza eyagaza, afuna okusoma era afuna okulya okulungi n'okwambala obulungi. Kati eyo omuzadde yenna atakwatibwa tteeka eyo kigenda kukokaka oba tugenda kutwala siteepu eddako tubatwale tubavunaane. BBS esobodde okutuukirirako musajja wa Kabaka Oweekitiibwa Toffili Kivumbi Male okweza n'atulaga engeri entuufu omuzadde gye yali gunjuddemu omwana. Omwana yabanga wa bonna kubanga bw'ozaala omwana, omwana tabeera wuwo, omwana abeera wa ggwanga. Tuyinza kumukwatako nomukuba mukubetesaanidde bakuvunaana kubanga omwana waaki wa ggwanga. Abaana ngaabo bayambanga ku mukulu ng'oyo nikati obwana obumu kanjojikwate nikajitwala nikajibu. Ono asabye abazadde okufaayo okukuliza abato mu ddiini nti nayo nkola nnungi nnyo okukuza omwana ng'atya ebikolwa ebyekko. Abantu babeemu eddiini, bwe babaamu eddiini abantu tebogera bya byonna, abantu tebogera bya busi. Okuwanga kwe kulinga okuwanga tekujja kubeerawo. Titus Jemba, BBS, agesigika.